Okuloota amaziika kye ki? Abantu abasinga okuloota nga ogenda kuziika oba ng'olaba nga ali mu lumbe olw'okwabizibwa. Akati omukyala ono yeddira ng'eye. Omukyala ono agambye nti yabadde alaba balinga mu kirooto kye abagenda okuziika oba abaziika oba abali mu lumbe olw'okwabizibwa. Wabula agambye nti wabaddewo n'obugatto ku mulyango bwe baafulumye yayambadde bwambazi bugatto butali bubwe era ne batambula nga beeyongerayo. Alina we yasanze amakubo ndowooza ng'abuze. Mu kirooto oli n'amulagira n'amugamba nti ogenda kuyitira awo ewansiri oluvannyuma ojja kuba otuuse. Omukyala ono alina w'alabidde omwami ng'asitamye apama naye nga bigwa apama munyirivu nnyo nga wa kyenvu naye ng'omwami oyo abadde bwereere ndowooza n'obusolo n'abulaba. Oba busolo oba bitundu bya kyama kyonna kye kiri. Naye ebirala byonna sibyogeddeko kuba ekirooto kibadde kiwanvu naye nze ngenda kuggyamu ebikulu ebikibaddemu. Okuloota ng'ogenda kuziika tusiba tukyogera, ekyo si kipya era ky'oba olaba mu kirooto muno, kino ekirooto omuntu azze asoma emisomo egiri waggulu ku YouTube, kino ekirooto abadde talina nakireeta kubanga ebyokuziika tubyogedde ne tubyogera bw'oloota ng'ogenda kuziika. Kale nno ebintu ebimu bwe mubisangayo ebimu bw'okiroota ng'olaba nti okiyisemu okisomye obubaka oba obutegedde ne bw'otabuleeta. Okuloota ng'ogenda kuziika okukuba kubikka kabaka bulamu kubanga ye mufu yakuloosa abafu, yakuloosa entaana, amaziika, ebintu ebyenjawulo ebifaanaganako bwe bityo. Kati ate olumbe lw'okuziika lubadde lulabikira mu bifaananyi bibadde nga bya mirundi ebiri. Alaba ng'olumbe olwabizibwa mu mbeera bw'etyo. Kati mu bifaananyi ebyo ebibiri ky'oba olina okumanya Lubaale akuluma alimu Omulongo Kizza. Omulongo Kizza yaloosa abantu ennyimbi ez'okwabya, mwabya olumbe, mulimu lumbe nga lwakwabizibwa, mulimu n'ensiisira. Kubanga omukyala ono agambye nti alina w'abeeredde ne mu nsiisira. Ate alina w'asangidde abakyala naye nga omukyala omu yeesibye leesu emmyufu ye nannyini bugatto buno no bwe yaggyeewo nga tategedde nnyiniwo. Olumbe lw'okwabizibwa lwonna mu ngeri yonna gy'obeera olulabyemu oyo aba Mulongo Kizza nga yakubanja. Kyokka ate olw'amaziika abeera kabaka bulamu. Lwaki? Ti omuntu bw'afa nga mugenda okumuziika aba mufu, ate bwe mugenda omwabiza olumbe aba avudde mu kyambalo ky'obufu nga asitukidde mu bw'omuzimu oba obw'omwoyo oba nga azze bujja kyebava bamuteerako omusika. Abeera yafa ku luli nga mukaaba essaawa eno ate wabaawo essanyu kubanga mubeera mulaze omusika, kwe kubaddizaawo omusika. Okitegedde? Kati mu katuntundu k'okubikka oba okuziika muba mubikka mufu nga mumusabadde mu bwakizza. Kati bwe mumala omubikka mutambuza ensonga nga atuuka mu kituntundu ekyakabaka bulamu w'atuulira. Era awo mu kitundu ekyo oyinza okusanga ng'akusabye ekkanzu enzirugavu ng'eriko ebyeru, kye kitundu kya Kizza. Mwasitukira ne bajjajjaffe emizimu biki, amaanyi ga bajjajjaffe agabadde mu bunnya. Kale nno ndowooza nti ebintu ebyo osobola okubitegeera. Kati bwe bubaka bwafunye ekituntundu ky'okugamba nti ogenda kuyitira ewansiri awo olyoka otuuke nga obadde obuze n'obaako bw'obuzaawo ne bagamba ogenda kuyita awo ewansiri, omala okuva ewansiri wali ogenda kuba otuuse. Kati obubaka buno bulimu obukodyo bungi era bajjajjaffe baabutukweka okusobola okutukubirako, okufunirako waazeetubba kubanga bo bagamba tuli bajeemu nnyo, tebajja tubuulira bintu byabwe dayirekiti.
kakati nsiri musambwa kati nyinza okubuuza nti musambwa kyoguteeka oluseke mu muntu n'okala wenna ennyonta kunywera amazzi okumukumu Kiwanuka yanywa abantu era abantu abasinga bagenda mu malwaliro mulimu abamu bateekako omusaayi guggwamu bateekako omulala bakyusa ccupa ku ccupa oluusi bwana buto oluusi bakulu Kiwanuka yakolera ddala akantu ako okubuza omusaayi amazzi biki Kiwanuka oyo aba ayita ne jjajjaffe Musoke mu kitundu ekyo eriyo abantu badako eccupa emu bbiri ssatu nnya naye nga za musaayi naye nga bwe baguteeka tebalaba we gudda oba amazzi bagateeka gayitamu buyisi Kiwanuka yakolako eyo ensonga okitegedde kati ke katundu ke bakuleetedde mu nsiri otegeere ensiri kye ki y'omusambwa Kiwanuka gweyisa gutya okitegedde omusambu gukunywa ne gukkaliza oyo jjajjaffe Kiwanuka singa aba akubanja kati ke kali ke baleese nti itira ewansiri ove wansiri ojja kuba otuuse jjajjaffe Kiwanuka yakwadde obubaka ekirala omukyala gw'osanze eno mu maaso ng'oyambadde obugatto bwe era n'amala n'abutwala abadde yeesibyeko leesu nga myufu aggyewo obugatto kubeera tebwadde bwo n'abutwala oyo era jjajjaffe Kiwanuka mwereere kati oyo maama n'abawanuka kale nno obubaka buno si bulungi nnyo okutwaliza awamu olw'ensonga nti omusambwa gudda gutya mu kintu ky'omanyi nti kya bulabe ensiri omusambwa guva gutya mu bw'omusambwa ne gukuleetera ensiri nti oba erinnya lye y'ensiri awo nno olwalo yaba munyiivu n'olwekyo olina okulwana ennyo okulabika ng'onunula engatto zo okulabika nti onunula engatto zo ku mukyalo oyo omukyalo oyo akubanja oliko omusambwa gwa Kiwanuka gukubanja ate maama Nnabuwanuka akubanja Kabaka akubanja Kabaka bulamu Kizza akubanja omuzimu gukubanja by'ebimu ku bintu bye mpulidde mu bubaka bwo omuzimu gukubanja maama Nnabuwanuka akubanja oba tumuyite jjajjaffe Kiwanuka kubanga bava mu matwa oba maka ennyumba y'emu jjajjaffe Kiwanuka akubanja maama Nnabuwanuka akubanja Kabaka akubanja Kizza akubanja olwekyo kansuubire nti okay ekirala ono omwami gwolabye ng'ali weereere naye ng'ali mu kupama naye ng'omulaba n'obusolo ekitundu kya kaseegu gwe kyolaba oba ekikweyolekera ate kiyitawo mu kaseegu ne kifuuka kibi okukubiza kati okutukutwala ng'okukunamira omwami ali mu kupama ate omulabye n'obusolo ekintu ekyo kibi nnyo okitegedde obwo bwereere fast era bye bino nti bakubanja okubikka biki bwe bwereere olwobwo kubanga oyazze nga Ssaalongo w'obutalabika okitegedde kakati byono ojja kutugesera nga buli w'oyita tebakwagala nga bakusindiikiriza mu mbeera z'ensi embeera z'obulamu mwetutambulira sigambye nti nga bakugirayo amajambiya nedda embeera yeekusindiikiriza embeera ekulaga nti ono takyali mukwano gwange ono maama alabika tanjagala biki embeera kisinzira embeera mw'otambulira okitegedde akati byoyo ategeeza omulongo Kizza okitegedde kansuubire nti otegedde bulungi obubakawo buno weewaawo yenze omulangira Jjuuko Nabuddu